Jovia Twini nga wa myaka 23 omwaka we gwatandikira ng'alina abaana bataano. Kyokka omwezi gwa February nga guggwaako omu n'attibwa mu bukambwe. Mwana w'omuwala ow'emyaka 8 ateeberezebwa okuba nga yasaddaakibwa so ng'omulala omukulu ow'emyaka 10 yasigaza bisago. Entiisa omwana we gye yafiiramu yaleetera maama ono okumusiibula nga tamukubyeko liiso livannyuma. Era gye baamuzingira nze saaliwo. Nali walala. Kati omusajja ye mumumanyi oyo? Omusajja waffe wa ku kyalo. Obadde mukolagana naye? Nnyo n'amaanyi naye ekizibu kye yali ayagala musaayi. Era omusaayi yagufuna okuva ku muwala wa Jovia ow'emyaka 8 gyokka. Kisekwa yasobodde okutottola poliisi nga bwe gwali era agamba nti baganda be nabo baali mu lukwe luno mwe yategeezebwa nti singa atuukiriza bye bamugamba waakufa bugagga. Agamba nti omu ku baganda be ow'emukono yamutegeeza nga bw'alina omugagga agenda okubawa ensimbi. Naalongo Nabiseke ye yantuukako okunteeka mu mulimu guno. Nali sigukolangako wabula yansomera ng'obwomwana w'omusakulu baawo n'omusomesa ebintu. N'amukwasa ebyokukozesa byonna nga ne mukyala w'alaba. Makansi n'obukopo busatu n'ansomera n'angamba nti akakopo akamu ojja kuddira akanyama akava mu bitundu by'abakyala eby'obukyalo kajjemu ojja kukateekamu itokasa musaayi olw'okuba mukajja kukwatiramu. Kati ye mukazi wange n'agamba tunavunawa. Nze ne mmuddamu ne mmugamba nti anti era bibeera nga by'abayizi. Bw'atyo ono kwe kutandika okuyiga akaana era bw'atyo n'agwa ku ssuubi na nkunda. Waliwo awo emmanga ekibanja gye kiyitira ekyaffe ne mpulira omuwala ng'ali awo n'ente enserengeta. Bwe namusanga ne mubuuza obadde n'ani ko ye nti nagwe mbadde naye. Ne mmugamba muyite. Najja ne mbagamba tugende eri mu kabira. Bwe tugenda mu kabira bwe twatuuka eyo ne mugamba weevuunike. Nze ne nzija mu makansi ng'era Naalongo bwe yali asomesezza enkozesa yaayo. Kakati ono omulenzi ti naye ne mmusalako katono kuba ekigendererwa kyali ky'oyo omuwala. Olwamala omulimu gwe gwe baamusomesa yakweka omusaayi n'ebitundu by'ekyama. Ab'ekyalo bwe baabika omusajja ono ne mukyala we bye bamukubeetaba mu kunoonya abaana. Omulambwe era twagunoonya ne tukuzuula mu kisaka. Yamala omumutta n'amukweka mu kisaka. Baakwata abamu ku batuuze nga Kisekwa alaba. Okuziika ne kutuuka. Ne tusima n'okukola emirimu ng'era bwe kyali kyetaagisa. Okusima era? Ne mwannyinaze kw'olwera yajjawo. Mukyala we yamugamba basooke basenguke ng'ekyalo bwe kikkakkana era ew'obulenzi poliisi gye yamusanga. Yafunamu okwemulugunya tebaamuwa n'ennusu n'ekikumi teyafuna. Kati ndowooza n'agamba okunteeka ku charge murders nzekka kampeeyo gurupu yonna yakola ki eya participating. Abaali mu kintu nampiima mwannyinaze ninawo Nabiseke Naalongo n'oyo Mukasa Francis mukulu waffe mwannyinaze nga tetunnayawukana yategeeza nti Mukasa agenda kumpa ajja kuleetebwa Mukasa miliyoni 17 ezasooka naye ng'omulimu ajja kumpa obukadde 5. Omwana eyasoma tuka okufa Kanani na Nkunda abadde ayambibwako ekibiina kya Champions Child Ministries ekigamba nti okusaddaaka kugenda kweyongera. Omwaka oguwedde kati ngaffe ab'ekitongole tubadde tunoonyereza ku abaana abasaddaako abasukka mu 2 mu ggwanga muno era bakakasiddwa. Omwaka guno twakava ne cases 3. Omulambo gwa Ssuubi kisuubirwa nti gwakuziikulwa guddemu okwekebejjebwa. Ye Kisekwa yatwaliddwa mu kkooti e Luweero gy'agenda okuvunaanibwa ogw'obutemu. Florence Naliyimba, NTV Akawungeezi.